Omuwendo gw'abaana abawangalira ku nguudo z'omu Kampala gweyongera buli lukya olw'abantu abatali bamu abazze basongebwamu ennwe nga baviirako omuwendo gw'abaana bano okweyongera olw'okubanga ssente ne zibawaga okusigala ku nguudo zino nga basabiriza. Abaana abasinga ku nguudo bava mu bitundu by'amambuka ga Uganda nga n'abandi badduka amaka ga bakadde baabwe mu bitundu by'eggwanga ebirala olw'okutulugunyizibwa wamu n'obutasoma. Okunywa ebiragalalagala, okunyakula obusawo n'amasimu mu kibuga wamu n'emize emirala by'emu ku ebyo abaana bano bye beenyigiramu. Kino kiwaliriza bannakyewa aba Kedi Foundation okusitukiramu okwagazisa abaana bano okutandika okwenyigira mu kuyiga emirimu gy'emikono. Aba Kedi Foundation nga bakulembeddwa mu Kedi Steven ngaali wamu n'omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luke Owoyesigyire bagamba nti balina ekiruubirirwa eky'okuyamba abaana bano nga babayunga ku matendekero ag'ebyemikono batandike okuyiga okukanika, okubajja, okusiba enviiri n'ebirala. Ensonga etuleese wano okwogera nammwe bwe baba nga waliwo empisa ezisobola okukyukamu tukwatagane naffe mu by'okwerinda abatero si we bali. Ebintu nga bino bijja sigala nga bijja naye kye tubaluubirira ennyo kwe kweyubula ne muva ku ky'okubeera ku sitriiti oba ne mugenda ne mukola ebirimu wegiryawo okusitula okulaba nga abaana abageto n'abaana ba sitriiti tubajjako ku ki ku sitriiti bajja tutandika okubafuna ebyokukola. Abamu ku baana abawangalira ku nguudo baaniriza enteekateeka eno era ne basuubiza okugyenyigiramu. Lokoli Moses. Omu ku bakumaakuma abaana bano ku nguudo asanyukidde eky'okulowooza ku baana bano era n'asuubiza nti bajja kukola bulungi ddala. Haji Kasim Kasasa akulira emu ku garaji ezinokoddwayo okutendeka abaana bano asabye abavunaanyizibwa ku mutindo mu ggwanga okufaayo ku mipiira egiyingira eggwanga kuba omutindo gwagyo mubi beguviiriddeko obubenje okweyongera. Ffe tubeera wano omwana tumuyigiriza emyezi mukaaga bamaze okuyiga mpiira ogwa siro twaka oba empiira egiyingizibwa wano zirina okuba nga za pulaaya 25-3 naye ffe watuleeta emipiira gya pulaaya 12 n'osanga nga gw'ettaano nga gwetika nga butera ku siro twaka kati abali badde tufuna ssente tuba tujira kugulirira mipiira. Uganda ekisinza okuleeta obubenje gy'emipiira ojja n'okuba omupiira omupya n'oguteeka ku bulaasi naye nga pulaaya 5